sawona tugende tumwekebeze. Ekirwadde kya kansa kye kimu ku birwadde namutta ebisinze okutigomya abaana mu ggwanga lya Uganda. Era omuzadde bwe bakamutema nti omwana we ekirwadde kino kyamuyodde abeera mu kweraliikirira. Wabula Michelle Mujenyi ng'ono ye maneja w'ekitongole ekirwanyisa kansa n'endwadde z'omu musaayi ku ddwaliro ekkulu e Mulago asabye abazadde baleme kweraliikiriranga kubanga obujjanjabi bwa kansa we buli ku bwereere ate ng'abaana bawonera ddala. Childhood cancers are curable. We have seen and treated over 860 children and 163 of them are in complete remission with no signs of cancer. Director w'ebyobujjanjabi mu kitongole kino ekya Global Hope, Dr. Peter Waswa, ye annyonnyodde engeri buli muntu gy'ajjamu okufuna kansa kabeere mwana muto. Omuntu omulamu ng'alina cells, kitegeeza nti cell eyo eyinza okufunamu kansa. Agenze mu maaso n'asonga ne ku bika bya kansa ebisinze okwegiriisiza mu baana wano mu Uganda. Mu Uganda wano, kansa era gw'osinga okulabira kansa wa musaayi kati, lymphoma, ogundi leukemia. Yenne kansa abasajja mungi nnyo bamuyita lymphoma. Wone kansa nga tulaba nnyo, tulaba kansa w'ensigo, tulaba kansa wa maaso, retinoblastoma, kansa w'ekibumba olumu, hepatoblastoma, tulaba baana abato. Dr. Waswa agamba, ebireeta kansa mu baana bibuzaabuza. Mu baana abasinga tetumanyi lwaki bafuna kansa. Abamu bazaalibwa balina kansa, abamu bazaalibwa bafuna abakyali bawere. Naye kisinga obulungi abaana bano bawonera ddala singa babeera baweeredde obujjanjabi mu budde obutuufu. Abaana basukka mu 8 ku 10 tugambe nti okunuukiriza ku 9 kumpi bawona kansa. Treating cancer can be a very emotional journey. Gladys Namo, nze nsakidde kuli leero.